nze nakulaga kaadi ye NRM gye nnina yali gimu eri ku Mbabazi n'ennamba yange njirina kakati ennamba enkadde buli yalina ennamba enkadde kyovala zino empya muzeeyi yagamba esemba buli Mawogola yagamba mu bijjeyo buli omu alonde kubanga oba abanoonya b'original NRM members kwendi n'ennamba yange n'owoogenda bino ebyakitata byaliko mwali mu kulwana ne mu kitabo mwendi yes erubaga ewaffe omwana wa Gulu ye yali akulembera abasamize bikoma amafiiri omwana wa Gulu genda omubuuze ku kyalo kwendi ye chairman w'NRM genda omubuuze Kaye Wisdom mu kitabo mwendi ng'ogamba siri w'NRM nze bakaye njesibako bwe siri mu balayiza byabwe bitya just ndi w'NRM mulongo ndi kundi ndi mwena ye mulongose nakyo kisoboka kanti katuwuliriza anti Museveni Faluka Nkubule Museveni yali waki before yali wa DP yali wa UPC kakongoliro kyobola aliko n'omulokole n'abivaamu yatunyonyola yatugamba mbu yali agenda okulwana mbu bamusomera olunyiriri faze yamusomera nti obakuba sayidi eno oluyi ng'okyusa n'olweno mbu tolina kuddiza Katonda wagamba n'asooka gakansoke nteeke wano obulokole sooke nnwane kati nange ku mulembe guno ng'abantu basiriwala ng'eggwanga ligenda mu maaso basiriwala busiriwala nyina kuba nti oba osiriwala nze sijja siriwala kati bw'olaba ekikyamuneme kyogerako kati kankubulye wamma nze Kaye Wisdom mutabani w'omulalo mu bwati abala bali ku byabwe abagamba nali wano ku program ng'ogwe nyini oli mu kumpanira pressure simanyo bitya balina twafiiriddwa Dr. Kalisa Anas yafudde yagenda n'agamba omusajja ombadde mwagala nnyo yagenda n'agamba nti Bobi Wine omusajja ya myaka 7 akuba pressure up bitya gwe tosaana tulagayo n'emu kitegeeza oli fi kati Bobi Wine nze nabagamba mujja saba ebintu bimutasobola walabye akantu ke yakoze ng'agenda ali osenkana byabakama yakoze ati amagulu yabadde nga ninja kati naye yakataddewo mu kakole mulabe butakutwale ku kitanda yakoze ati no nga sikyo kakole bakakuwa kakole obwo buntu bukole bantu bali fit let me tell you okay yatambudde bwati kayola kawasalo oli wanno no nze binyumira nze ndi freestyle nze binyumira byenjogerako nammwe mukola ebinyuma nga mbyogerako webiba tebinyumye nga ngamba kati nze ngambe waffe nti no waliyo enzizi waliyo tapu nga wali neme okwogera nti emigga omunywere ente n'abantu mu basena kati ng'ogamba sikyogerako ekyo kineetakisa kuba nkubuulire muganda wange n'abatulaba ebintu bisatu okuba lake okuba neki power oba n'amaanyi amagye bitya muganda wange kankubuulire nammwe abatulaba President Museveni is just God given lucky man. This guy is so lucky. Kubuli anti Faluku nze woleta ku channel yo gira bagula abantu boleta ko woleta Kaye Wisdom. Myamwe political and social commentator analyst. Nze tujja kungamba njogere kikulu akubanga mwezi. Kakati President Museveni kankubulire is another lucky giant. Bible egamba teri bufuzi butaveri Katonda. Katonda asobola okkeera ng'abantu baagala Saulo yalina popular vote mu Bible. Saulo ye yasooka okuba kabaka wa Isirayiri. Ng'abantu bamwagala Saulo waffe Katonda n'akeera n'alonda Dawudi nga Dawudi teri amwagala. History ye yali mulunzi yali awunya obusaayi bunya bikoze bitya kasajja katono bwe kayimira bwe kati tekanyuma. Katonda n'asalawo n'abantu nga tebamwagala. But eventually with time abantu batuuka ne bakola ki ne bamwagala. President Museveni tebakulimbanga ku bintu bisatu by'ongambye. One is another lucky guy. Talina maanyi mu bantu. Katika okubeera n'amaanyi g'abantu n'amaanyi n'okubeera ne power. Katika nsokenzireko kwecha power kyogamba. Alina power. President Museveni ne waaba n'amagye n'emmundu n'ezitanka zonna eza Russia wa zajje South Korea bitya. Twandibadde tumupima tutya. Twandibadde tupima nti okay yes President Museveni alwanye entalo mmeka.
nti ezewabweru kituufu azirwanya eza inidowa wano azikutta atya. Let me tell you something. Olaba ensi z'Abawarabu ezo ba president baabe muganda wange bate baseka omusajja wa Syria omulaba America ekubye omusajja wa Syria yali avuddeko bakubye ekizimbe bakubye Damascus naye ng'akeera ku makya nga bakubye bombi bitya n'akeera najja mu suuti najja n'alambula ekibuga kati oyo omusajja in terms of power and military wakabi. Two, president kati kweno era bw'oba mu nsi yo tolina ba Malaysia kitegeeza wepima kitono. Abamalisia kwe kuba ba Boko Haram abo ba Al-Qaeda. Katonda atuyambye mu Uganda nga tetubayina. Kakati olaba kati kankubulire ekintu. Al-Qaeda bebesiba bomu. Abo kankubulire olaba Uganda osanga abantu aba CIA aba intelligence nengo omusanga mbara nakubawe mundu mbu wa intelligence ogenda nawe ku mikolo nolaba omuntu emusinga agamba tuyimirize kaye wisdom waffe mbega wapo okukyala abakyali mbega hate musagambye nti mbega kyobola bakukyalo Uganda abantu bamanya nti Faruku mbega kitegeeza mbusuru oba toli mbega ate obege kinga tukumanyi kakati mu Kenya gye beesiba bomu naki ekitongole kyabwe eky'obwambega kikola nnyo lwansonga one abasajja bali Abasomaali to yawula nti Abasomaali b'e Kenya n'Abasomaaliya okuva mu Somalia otegedde kati wane Uganda tetulina abo beesiba bomu bakola ki kitegeeza tetulina wetugejingira maanyi gaffe kati kya power wano kankubulire kati kankubule ku Museveni goyogera wuliriza Amini President Museveni yakuba Amini President Museveni yakuba Obote President Museveni wamba Obote tu yakuba Tito simanyi Tito gwe yakuba Tito ne driving permit yagigwe mirundi nga 10 akikyotegeeza kyekugamba nti wuliriza woba oyogera ku kya power ekya luck wakitegedde alina luck ate God given luck ekyo kimu naye kino ekya power kyogamba babuuza mu nsi yani gowamba kakati yawamba Tito yagwa nkugambye Tito yazalo no State Minister wa Foreign Affairs musajja yasoma okero okuzibe bitya yagwa driving school emirundi esukka mu 10 era yafata gifunye endowooza if I'm not mistaken kakati gwe yawamba kati abasajja kati kankugereze ekya power bakipima tibwokubye emundu bwoti nojjewamu owambyani ne bakugejinga sigambye nti power agirina naye ene ya intano yenkanawa compared to the external kubanga kakati Somalia gye tukuuma twagenda ng'aba peace makers ne Rwanda netwala but peacemakers were not supposed to engage in the war. Nze olutalo lwemmanyi Museveni lwendaba lwalwanyi lwemwerako credit nze tumi abalala ati awo yandibadde eri tuliba tayinza ku-exercisinga maanyi ge anti kyenkugambye ebya power anti kati oba olaba tomugamba nti nno is powerful because okigejingidde kuki Muhammad Ali bamubalanga boxer oba babayita bata sportsman of the century something Muhammad Ali babala abantu beyalwana nabo mu ring nti George Foreman yali giant yamuba knockout yali agana na muzake kya bagamba singa yakimukuba singa George Foreman kwa yali na kimukubeno nga kuwongo singa George Foreman yagenda ku mbutabika wa mu America Muhammad Ali bamubala nti abasajja beyalwana nabo ba Holmes ba Geoffrey Shabani bali bamusinga amanyi bali bamusinga buli kimu nalwana nabo n'abakuba Chobola baira ne Tyson wadde tumbala ku era ya fenti yali wakabi yatuuka bali ku TV ne Muhammad Ali n'agamba mu butuufu ono gayi yali wakabi tosobola gamba muntu nti ali powerful kati obwa powerful oyina bupima nze olutalo muzeiro yankubira nze lwemmanyi nganze olw'e Sudan bwe baali batwala n'omusajja w'ekikofiira Salva Kiir yasigalako busigazi kantu nga asigaza kisaawe
actually mu bye mutamanyi katika nkule info gwenyina oyo omwami yatumya pastor Kayuwa oyo president we Southern Sudan yatuuka ne bamugamba nti mu Uganda waliyo pastor n'atumya pastor Kayuwa n'akubira pastor Kayuwa simu pastor Simeon Kayuwa ne boogera n'amugamba nga wookubye ng'oyagala Saala tebagenda kukola ki kukuwamba otegedde gwe kati nkugamba info w'omunda ti abasajja bano bayimirirawo either ku busamize oba ku spiritual powers nga zaabwe akatonda oba za busamize nti naye kino ekya power basobola okubanga tokibapimirako nnyo abo bapasita abo balaba oyo Simeon Kayuwa yimuka n'agenda e Southern Sudan ne bamugamba otugambye nti bagenda tuwamba nti sigala wano actually balinga abaaliko basibye Kayuwa n'asigala ye ng'alya mmere nakwogera ne Katonda we n'amugamba kokkiriza okwengejinga Katonda mu lutalo tebagenda kuwamba teri atakimanyi nti Riek Machar w'amaanyi physically okujjako nga tomanyi bya ntalo oyo simanyi Riek Machar w'amaanyi physically kati Salva Kiir ekimuyimirizaawo nze ng'abamanyi eby'omunda one is spiritual powers kugambye Simeon Kayuwa tannafaali naawe gwe baatumya ate si pastor mufere otegedde no Kayuwa tumuyita najjajja w'obulokole si pastor mufere kakati wulira ali kwalaali Kayuwa azuukiza abafunga bana lwakubanga tayagala ku butaala oyo Kayuwa nkubuulira mazima kakati labayo tewali azuukiza mufu anti kati lwakunga tonnamulaba nti kale kati kundowoozayo kakati tugende ku kirala kati wuliriza anti kati nze situmye bantu kugenda wa Kayuwa tagenda nko ku TV kweranga nti mujje gonna amakanisa g'abalokole ogalaba abasinga badduka e Kenya ku mulembe gwa Amini Kayuwa yasigalawo kati omusajja tomuzanyisa oyo Kayuwa kati katudde ku kino kati Salva Kiir tosobola gamba nti natural is powerful nti yakubba emmundu n'awangula makya no Salva Kiir wamala otumya Kayuwa pastor one President Museveni najja ku ground namutaasa abaana b'e Uganda ne bakubba emmundu olwo olutalo nze ndibalira ku President Museveni ku maanyi naye ate wano mu intano ani omubalira ku Besigye talina wadde essasiri eryafulumiza nti alwanyisa Museveni Bobi Wine mukazi we yagamba tamanyi nawe bakookinga mmundu otegedde mu Uganda tetufunangako muntu nti nazaalumbye ebitya no kakati amaanyi babala nti katubalera kwena oba konyi ali mu Central America ali eyo mu ggulu gye yaganira kati nze nandisuubidde olaba Nigeria erina ba Boko Haram baasalako ekitundu okitegedde Uganda bannayuganda tetulina lo ziri za bagundi ebyo kyova olaba nze mmanyi President Museveni walituuka mu ggulu agenda kugamba Katonda Mukama weebale kumpa binnayuganda byange what can you do ajja kujjaawo owa gundi akuba amasasi abiri buli omu adduke mu nnyumba ye so kati ku kyapawa kyoyogera kigenda empola weya comparable to what kubanga bano aba security boolaba beepanka bakuba abantu ne bobo aba security without their gun they are nothing aba security aboolaba abo beepanka ne bakwata abantu ne bakwata ne bakuba abantu because they have the gun but one on one abo what they have let me tell you something waliwo omusajja omu yali ayagala ne mugamba gwe you are nothing without your gun you are nothing olaba America state ya America Omumerica asobola okuba n'emmundu era olaba bazirina otegedde e South Africa wa police bambala ne proof kubanga ba South Africa aba n'emmundu zaabwe ba civilian labayo kati osanga owa police wa America we South Africa oyo karate aba trained bulungi akuba ne mu mundu akola kubanga waba agenda okwengejinga civilian amanya alinamu ko train kati ekya power kigenda empola nze nkugambye Museveni is a god he has that luck from God. He has that luck. Kati labayo COVID. Linako, labayo COVID. Kati kankubuulire ekikulu wenjogera bino abainale mbasolo kugamba nti nankali. Njagala nkubuuze. No, Faluku, anti kati nze amwe kati olaba Dr. Kalisa. Eyafudde Dr. Kalisa omulaba. Yabadde weenale. Ngayogera bintu bi.
okuba NRM tekitegeeza I'm not here to analyze nze siri ku peroro ya muntu. Analyze. Let me analyze. COVID kankubuuza ebyaddala Farouk. COVID yayambye Museveni oba nedda? COVID yamuyambye. Thank you. COVID yasinze kuyamba President Museveni. Why? Tosobola kuddira Bobi Wine. Bobi Wine yatukuba Rwale gwe twagenda mambuka. Bobi Wine yavanga mu hotel n'atambuza bigere paka ku Rwale. Agenda otuuka ku Rwale ng'abantu bagaddewo amaduuka bonna bakoze eki? Base. Kakati COVID wazze teri kuba nkuŋŋaana. Indirectly we have luck. Eri spiritual yes. Ezaani ani akulimbye President Museveni ajja kugenda bw'atuuka yasobola n'okwogera n'abantu abasukka ensanvu why? Tojja kumanya ddi lwali candidate, tojja kumanya ddi lwali president. Kubanga ajja kugamba obola President Museveni ziwere ssaawa 12 n'akyusa n'adda n'afuuka president wa Uganda n'akuba semina paka saa 6 gwa kiro. Ajja kugamba wali nabadde campaigninga naye wano ekiro nabadde nga president. Otegedde kati yaleeta COVID kati President Museveni inze nkimanyi ekisinza okuyamba President Museveni mu buvuzi bwe kye bayita a God given luck. Nti mu kiseera omusajja Bobi Wine wajjidde COVID wajjidde ate tomanyi ddi lwagenda vaawo. Kati wenkyogera ngo wa movement anyinganyigireyo n'ebidomola byonze kayibuziddomu. Okay. Osegedde amaanyi g'abantu ekisembayo. Tugendako. Amaanyi g'abantu gali gati. Amaanyi g'abantu. Party ya Museveni. Omanyi political science oyina okufuna obuyinza. Nzikire okufuna obuyinza ate n'obukuuma. That is political science. Get power, consolidate it. Kati obukuumo okozesa buli means obukuuma. Kyovola mu America Trump talina buyinza bulagira electoral commission nti ndekera awo akalulu okukabala. System zaabwe nywevu. President Museveni yafuna obuyinza. How? The way you know. Nabu consolidatinga atya buli amwesimbako you have military time okutuuka mu villages. Waliwo omusajja gwe mpulidde ku mawulire ng'agamba abana ab'e Kampala mubaleke nabo mbubuga fete tulinayo nnyo bululu. President Museveni obululu bwaffe bwa mu byalo tokyewaanira nnyo bwa mu byalo lwa nsonga mwakozesa means okukonsolidatinga dati buwagizi butya nti kaakati bantu batono nnyo bewakkiriza mu byalo eyo. Ogwotegere kye ngambye singa mu America banoonya akalulu kumpi mwaka mulamba. Mu Uganda kati kakendedde ne kava ku nnaku 9 kali ku nnaku 6. Ennaku 6 Faruku ne wenkuwa ennaku 6 osobola okutabaala Uganda ina district over 10 simanya 3 mmeka. Tosobola kyekiri consolidating nakyo nzija amaanyi g'abantu agayina ye naye nyongerako wadde agalina naye asobola okuba ng'akosezza advantage nti president n'akosa advantage y'obukujjukujju hukuma access kubanga that is what they call political science. Ani akulimbye ebyobufuzi bya Africa bwe bityo biringa bya sitaani teriyo free level tebakulimba olaba okelwa kwa tugenda ku kya Bobi Wine nembadde kano kankasoke ngaganga tunakyogera olaba okumanya bino ebintu biri fani olaba byabakama yawandiisizza Amuriat ng'alaba tali mu ngatto. Singa byabakama yabadde ne power yabadde agenda kulagira police nti mugende mukwate abakutte n'omusajja. Talina power. Yandibadde agamba nyimiriza okuwandiika okutuusa nga ntegedde lwaki najjidde mu bigere. Ekyo sono kikola mu South Africa. Sono kikola Nigeria. Candidate najja nga talina ngatto nga bamukubye bamuyizizza empale. No gana because byabakama does not have power over that. Powerless. Gwuya. Taina. Okumanya yazene mu kamera n'agamba njagala okunoonyereza sirina bukakafu naye njagala kubuuza pate zombi oba ezo incidents emungamba zabaddewo nga tuli buli muntu yedda n'Omumerika akyerebe ku TV. Ekyokubiri kye bayita okuba n'amaanyi g'abantu kikyali ku okugafuna and consolidated nti obukuuma obuyinza obufuna obukuuma
mu America obukumisa democracy, mu Africa tobukumisa democracy, obukumisa n'amaanyi ga mmundo. Otegedde enjawulo. Kati osobola okuba n'ogamba president wa Southern Sudan alina amaanyi. Naye amaanyi ago gali ogapimira ku mmundu ku bwagazi. President Museveni alina amaanyi, yes, kubanga waliwo abamwagala. Kati nsondaba nze President Museveni alinga eyandoga nti nsobola okutuuka bwe nti kalulu ne waba yakoze ekintu nga kya busiru naye kalinga nange kikofiira wange kati alinga eyatuloga ffe abamu ab'enaale oba kiri kyenkugambye ekya spiritual nti oba Katonda ono yamuwa laaka agenda n'atusaako amaanyi ge ffenna ne tuwenga nti otuuka President Museveni nga why akamuwe naye ng'omuwa naye nga nawe okimanyi nti olwana omwezi oguwedde wagendako mu ddwaliro ne bakuwandiikira eddagala n'ogenda abweyo n'oligula emitwalo 10 nga mu ddwaliro teririiyo otegedde kakati spiritually either bano bapasita abaseeka abamusabira ndowooza kati amaanyi g'abantu g'oyogerako aga President Museveni agayina yes but kuki ku based on bwagazi based on the gun kakati on boss waliwo abamwagala waliwo otuuka eri by fear oyina kakati olaba tugenda kwogera ku kyembalala ng'agenda embala waliwo Bobi Wine nako kankajewade tetunatuuka owa woteri gwe bawa ssente yakubye n'agaba ne mu kime ssente zammwe nga amasimu gamutta yakubye n'agamba bannaye mu kime ssente zammwe why fear ati bali babukinze nti bagenda kukola ki nuko bagenda kugulawo kola manifesto fear owa hoteli yakola hoteli okukola ssente yakomezaawo ssente fear kati ekyo mbuuza kati maanyi g'abantu oba ga fear nawe kati kanaye kanfuuke mu ggwe nze mbuuza owa hoteli yakola hoteli ye kola ssente hoteli yawadde ensonga gwe kakati gwe tomanyi emasaka olaba waliyo omukyala yenayini hoteli ya Bolivia Bolivia ono omukyala abapolitician bagikozesa nnyo ngenda mbalala ogenda wa naye waliwo yatuuka Besigye ng'ajjamu hajjajja amasimu gaamukubirwa oyo omukazi bamummako gundi zonna ez'NRM lwa nsonga akkiriza Besigye okujja okusulamu mukazi wa movement mumanyi oyo hajjati baawe yafa kola ssente Besigye aleese abantu nga 10 kasita yakkiriza ne basulamu yamala ebbanga nga bamutimba nti wa opposition ng'awo olaba wisdom tebasobola na kusobola bagenda banjogerako wisdom temukkiriza why lwa byenjogera balowooza okuwagira President Museveni toyogera ku nsobi kyekikyamu abawagira President Museveni kye bakola nti basuubira nze kaye wisdom ntuule wano ntandika okwogera ebitaliiyo nti ntandika okwogera olaba mu Kampala laba oluguudo olwo luli mu Kampala ye ne lulinga oluli mu kyalo nti kati kankubuulire kangereze olaba oluguudo okuva ku Fairway Hotel okukkirirawo yita ku Golf Coast okiri ogweri ku Acacia tugenda mu mwaka mulamba bakola luguudo terwenkana kilometers 3 lwa nsonga kampani zaabwe ababbi twagoba ziroko kampani era bamuhambe basigalo zikozesa ezo Starling bakolanga wano nga webaziba oluguudo tebaluziba lwonna zidot service bazibangako side emu ne bagimala nga ffeno tutambula bano abasiru bannanyini kampuni bebeewa emirimu otuuke wantu nga bazibye oluguudo lulamba balukoledde covid mulamba kati olaba oluguudo lw'ekkololo ewayita President Museveni n'abo abasajja ababbi Uganda balukolera omwezi mulamba kati olwewamwe mu byalo lwa nsonga kampuni zaabwe bamafia beewa contract nga tebalina na byuma bewa contract nga tebalina experience bagoba zi Starling ziroko zibitya ne bazigoba kati osubira nze kaye wisdom who has the future okwogera ebyekisiru kati Paluku fena tukulidde Kampala nga dot service ekola oluguudo nga lusigala lukola nga bakola n'ekiro ne bagalako ne bana abasiru kubanga balowooza Uganda yaabwe basiba oluguudo n'oba mu traffic jam 3 hours nga balusibye ate nga tobagambako oluguudo olw'ekkololo teruyina gamba bonna bajja n'emmotoka ennene zi cross country bazze kuba golf omanye amaalo gaabwe engeri gye baava mu nkoola
byonna byabagagga balina obbiiga buli mugagga yena gwomanyi asibira ku golf course naye amaalo gaabwe anti kyenkugamba amaalo gwe Faluku mukulidde wano tolaba nze ngenda ntunu yabali bagundi baganda ba muzeeyi wange amaalo ge baba nago kati omusajja wa amaalo akubye miliyoni 10 gonna amaalo gali bwe gati tamanyi kati womugamba oluguudo lwa golf course olukirira ajja kugamba iwe yalaba ntino lwakabi lwansonga ayisaako V8 ayisaako V8 ye alyoke ne weefa balina garage gye bagenda ne bazikolera Wisdom wembyogerako siri wa movement era waliwo omwana yagenze n'agamba eno ku Kyaddondo bamuyise so n'omwogera Faizo namugamba Wisdom oyo alimu olwa people power President Museveni ogwomanyi Faizo bamugaye Wisdom wa people power President Museveni olaba ayogera ne mayinja olaba ayogera ne bajjo izo gano kwogera nange ongambe ntino siri wa movement mubeereye Kyaddondo wa mugale nayo tusegete mbalala kyabadde kitya mbalala kati naye twanalize ebintu ebyo bisatu kino kyoyita egundi kubanga kakati kigenda tuleeta nti Bobi Wine katakyali yekka Bobi Wine mutunulemu amalwali agatali mu ddagala enguudo embi abantu bemukuba emiggo abantu bemubba kati abasiru abatagala kwajiwinga ekyo balimba muzeeyi kuruza President Museveni bamwagala nga yakajja security purpose bwegende ekendera kati nga abapolisi bakuba ne bannamawulire in front of a camera nga tebakyaswala mwe mulinda Abamerika bali bakima wano bejja bakima gwe tokimanyi temugenda n'onoonya Wisdom n'omusiba ndaba you are capitalizing on my mistakes sisimanya bitya nze kaye Wisdom n'onoonya n'onkwata waliwo benawulidde abanewerera kankubulire munewerere mujje no problem my job is kubuulira President Museveni bikyamu that is my job kyekintwala ku mmeeza ye ne mubuulira katuli mu covid mubuulira mu kamera nammwe abamubuzaabuza mu kitegeere temulwana na Bobi Wine ng'omuntu Bobi Wine mubale malwaliro mutali ddagala enguudo ezitali nkole Bobi Wine mubale mu sente ze mwebbye omuntu nabba gwe nalabye omusajja gwe basibye yabbye bamusibye sokobe Kazinda oyo Kazinda yagana gabana na banne waliwo ono gwe basibye emyaka emeka yenga yabbye miliyoni 35 nako tamanyi mu Uganda ali ababye biliyoni kakati ulira Faluku tetwagala kuba basiru kutta chano yaffe twogera bintu by'amazima tokimanyi nti nno waliwo be bakwata nga babakutte embu n'emmere n'amabaati ebyagundi ebya covid netwe tokimanyi nti nno waliyo abantu baddira ebyo ne batwala ku faamu yaabo era bakwata abo simanyi baani abo baayokero simanyi baani otegedde kati Bobi Wine amaanyi n'essuubi lyalimu nowoona omuwangula what is going to happen nakugamba sikaluko ogenda oba mubbo oba muwangula but the issue is what is going to happen after 2021 olaba atandise obbogeza ebyekisiru mutandise kwandika ku social media nga mwine mundu nze natulidde bwe nti neŋŋamba nalaba Gaddafi nga mutabani waayogera ebintu kati ali eri bamugjamu enjala bantu mwembabuulira eno si generation yakwogera bintu Abamerika babatunuulidde n'onookimakaye Wisdom Gaddafi yayita abantu emmese mbegayiridde waliwo omuntu yawandiisa ebintu neŋŋamba oba waliwo omwana waakutte essimu don't write that if you have nothing nkwegayiridde nkwagala nnyo toddamu kwogera okimanyi nkwagala nnyo toddamu kuwandiika nkwegayiridde essimu don't tweet totweetinga nkusaba nkwegayidde oba oyagala nfukamira enja fukamira ekyo ekigambo kyowandiisa Abamerika bakikutte you are tweeting ati sinyamba onveeyo ogambe sigwa biwandiise bahakingeze page yo ebyo bibi bulina kututambula tukuwaana tetukulaba mu bbaala obaddewo kulast time bweti atotta erinnya lyo nkwegayiridde don't tweet that again yeetegedde yatweetinze ekintu yeetegedde nawe wakitegedde yatweetinze ekintu otweetinga ekintu ate akasajja ne kajja kamuddamu bannange nze Bobi Wine kyova olaba
yenna yavuma Bobi Wine nti hooligan tategeera kati bonna beekwese. Tugende Mbalala ya akasajja kamuzeemu line nabirabye ne kasooka kamugamba violence and whatever. Buli wa security akola effujjo ku Bobi Wine tayagala nko Museveni. Ndowooza kankole ne bwente saati kirabika Faluku. Buli wa security yenna akuba Bobi Wine tayagala Museveni. Either ayagala abantu bekalakaase ba uprising mu Uganda oba ayagala Museveni aveeko akuma obugagga bwe. Tosobola kuddira Bobi Wine nga wakamuwandiisa n'afuluma ng'akyali mu parameters electoral commission we baatadde n'omukwata n'omuyisa bw'otyo. President Museveni abatakwagala ba security nze nakikakasizza security ejja kuyoola etya how lwajjiba njooli Museveni ajja kunzijjayo ajja bakubira kyebakola kitu tosobola kuddira tusooke tumalirize ekyembalala kati embalala olaba tusooke tumalirize ekyembalala tugende mu anti kati ogaanye gwe owa hoteli yagambye ati hoteli bamubukinga Bobi Wine yatuuka ng'awe owa hoteli ssente owa hoteli ng'akwata oba ng'azikozesa nako baamukubidde essimu nga mutwalo. Mmwe mwagamba Bobi Wine talina buwagizi mu byalo kati mutyaki lwaki temwamulese n'ajja mu hoteli ati bamuwadde ekisaawe kati Faluku nze odindako ebyekisaawe yabadde pressure badde twagenda kimuwa Faluku kati nze mbuuza omuntu nga talina buwagizi omuleka n'aswala ate ekitegeeza bye mwayogera bya bulimba kubanga mwaga talina buwagizi kakati owa hoteli yazze n'ayogera n'agamba mukwate ssente ne banoonya hoteli yonna buli hoteli ng'egamba tuli booked ne bagamba kale mutuwe olunaku luli wale mutali booked etabadde gwonna omwezi mulamba tebadde weekend gye babadde booked bonna weekend Mbalala ngimanyi weekend ebeera booked Friday ebeera booked n'otegedde nti abasajja bali mu kutya omanyi nti basula mu ttooyi kati Faluku okimanyi nti kati ogenda okukkiriza kiri kye nagamba nti Bobi Wine is the first competitor mu NRM ogenda okikkiriza se nagamba ffe tulina wino we analyze issues Bobi Wine njagala oŋŋambe besi gye baali bamuganyeko hoteli okya kompeni zibaawo Bobi Wine bagimuganye tatalala tatatateriwa asasudde oyo mwana Bobi Wine muti asobola okukeera enkya n'asaba hoteli entungamu ne tukwata ku mutwe Mbalala mwamugamba talina buwagizi abulina mu Kampala anti mumumye kati pressure yayitiridde nti tugenda swala singa tumumma mu West okolayo ati sikatumukanyuke ku bisaawe eyo teri bantu kasinga bamusaba ekiro omanyi ekintu ekyanzeseza ku luguudo lw'e Masaka baye security wojja bwoti ne bakutunulira nga olina akakofiira ngaako bagakyukoddeyo e Kampala kaladi kambabuulire ati Faluku nze wondeeta my job is to analyze issues mwagamba omusajja talina kiki kakati ekikuteesa security ku luguudo lw'e Masaka okuva ensangi paka eri kiki ekyo kimu lwaki owa hoteli yakomezzaawo ssente kambabu ogenda okukkiriza statement gye nagamba nti no Bobi Wine ye first competitor teri yali ajogedde nze nasooka ojjogera mukabamuweka kyeko omugazi ate anti we bagambye gwebiraba ono omusajja komanda wa region n'avayo bamuyitaani simanya yabadde ku TV n'agamba tukuwadde kaceeka naye ate tukkirizaamu abantu 7 including ne bozze nabo tukukkiriza abantu 7 including ne bozze nabo otegedde bamuwadde kisaawe ne Bobi Wine wabazze n'abantu 3 kitegeeza baagala abantu 4 bokka abalala okuva Embalala
singa bagambye nga kikuwadde ekisaawe kola social distancing kola board kubanga Faruka nkubuze akaluka NRM akagenze maaso mu Western tolabye abantu nga bya social distancing bivuddewo tobalabyeyo wetwadde tusimba line mu Western tokirabye kakati lwaki ono gwowadde ekisaawe kyo kiganye kagamba NRM tuba tukola akalulu teba covid eniyo bagita nupu webekola nupu yo webekola covid ngajja ndowooza ekisaawe kinene basobola okusipesi kati kugambye regional police command obaani yagambye nedda twagala nsavu including the number bimuze nabe Kampala manyi political power gifune consolidate tibiri bye wagambye manyi ga mundu ga abantu kati emundu ekola gadde mayinja ngenda nziramu ebibuuzo byo kati nze oleta kaye wisdom mutabani w'omulala yanywa amata agatali mu mazzi ne seriraka political science says what capture power consolidate it kakati consolidate it with what with a gun over force over what kakati sate baleta anite ngakola procession bakumba tubadde mu kalulu ke mawogola hayayayaya ng'omuntu ali kuli one by one wekatuuse kana ak'omu kisaawe wa Bobi Wine ko covid wali twagala 70 including n'ennamba gye muzze nayo kitegeeza Bobi Wine bamwagala abantu nga 30 ye mwagamba talina maanyi engeri gye tuzze mu kisaawe mumugambe spacing obutebe mumuwe emirimu mulabe oyo kyali watabikola spacing obutebe oyo guy Kasaya yogedde kintu nga bamukwata yagambye right now I'm a presidential nominee kati ring tugiri mwaba olaba confidence eyo tugende mu ate gwe tozanyisanga omuntu Faruka omuntu akulidde mu ghetto background he fears nothing he fears nothing he has seen it all asuzeeko wansi azaddeko ku baana never challenge and underestimate a ghetto-minded guy. He fears nothing. Tayagala na bulamu bwe. Yetamwatamwa dda. That is my fear about Bobi Wine. Bobi Wine nagamba n'ojja n'ogula mukazi we. Bobi Wine n'okera n'ogula babi. N'omuwa ssente n'afuuka we NRM. Bobi Wine tasobola kuva ku cause. N'okera n'omuggyako yitungo babi yeyitungo. Bobi Wine n'okera n'omuggyako yitungo babi. Babi n'omuwa biliyoni 10. N'omuwa n'omulimu ogenda mu UN. N'ava ku Bobi Wine babi n'afuuka we NRM. Bobi Wine is so determined. Asigala obwomu kubanga ali ku cause. That is a ghetto-minded person. Right. You understand? A ghetto-minded person abata yagala kudda mu kyeyavaamu yakiraba yasulako wansi yasulako mutoyi yakola ki ostegera a man-made person kyoyo kyali omulaba bwati watunira bwati ow'emmundu agamba singa osula emmundu twandyekubye. That is Bobi Wine. Ali so determined tuntina ino okumalako cause. Kati kankubulye okumanya oyo era kyobola teweyibaala Katonda yayogera naawe n'akuwala asolokera n'agikujjako n'agiwa Bobi Wine. Bayirawe kankugambe mu Bayibuli bagamba Katonda yanointinga Daudi n'amufuula kabaka naye Sawulo n'asigala nga kabaka okumala emyaka 10 n'emeka naye ng'obwakabaka bwamuvaako dda naye nga tumulaba ku ntebe osobola okukeera nga Bobi Wine ngenda kugamba nga yafuna dde entebe nga obwakabaka bwakuvaako dda okitegedde kiri ekya laaka kye twasoose Katonda yagaba laaka asobola ogikujjako n'osigala awo naye nga wafa dda. Katonda asobola okukeera nga laaka yagibajjako dda yagiwa Bobi Wine nga naye mwe mukyatuddewo emyaka emirala 5 naye nga yagenda dda. Kati buli muntu yenna n'oba wa security n'oba muna Uganda tambula nga weegendereza. No one anticipated ti Bobi Wine will reach ku Kakongo. Ne waba Dr. Anas Kalisa mwagala nnyo muzeeyi wange resting yagamba omusajja thank you buli omu yawakanya nti Bobi Wine tajja kutuukayo kati ali mu ring naawe kwakuba one on one and nembuzi yafudde tazituwadde kuba yabyogera era tasobola kutuuka buli omu from Andrew Mwenda. Yes era kyannumye nnyo oyo musajja sirabangako muntu amanyi bintu bya Middle East
ngoyo gayi sirabangako era Uganda yafiiriddwa nnyo Dr. Nasikaliza tugere mu nomination naye gwe kitegedde kiki ngambye tugere mu nominations kati temwepanka ebyo mbuno mudya Bobi Wine mumujjako Eddie Mutwe olunaku lwagenda okuva ku Bobi Wine agenda kubanga afuuse bubi sina bwante agenda kubanga afuuse bubi bwa musajja we Sudan Eddie Mutwe n'ava ku Bobi Wine encha agenda kubanga afuuse busa bw'aba Sudan kaye Bobi Wine yaganyise cyuzi kibamuwadde ne wembanze nakugamba nti Bobi Wine sakugamba luli ti Bobi Wine tokola ensobi n'oteekawo omukono ekirungi ne Electoral Commission ndoza yampulya n'ebikyusa kuba yali egamba yegenda okukebera kati bwe muyajja ne results ze ekyokubiri Bobi Wine ne wemba Bobi Wine tosobola kulinda aba security ne bankuba nga mwebe bampadde aba security mutunda moto kankubule ku police buli wa police go baade Bobi Wine be baba police abakuma ba VIP babeera ne komanda waabwe na buli kimu n'oba wa security organ ndala okujjako ng'omweyanjulidde n'omugamba oba tokimugambye ngwadde mwena muli ba police naye iyo VIP protecting on akuba bali omanyi kye bakoze babadde balaba firimu bayimiridde bati ne balinnya Bobi Wine ne bamukanyuga njagala kumanya mwana oyo yabadde akutte Bobi Wine n'agamba I'm going to die with him olaba gwo mutima twali mu Uganda tetuyinaayo bantu bwe bato kyova olaba gye mukanya okunyigiriza bannayuganda eze time bomb bagenda bafuna emitima nalabye omuvubuka ng'akutte Bobi Wine wansi n'agamba nfa naye nga Eddie Mutwe bamukubye kati kitegeeza n'okuba Eddie Mutwe n'omusalako okugulu waliwo nga 10 abeetegese okuba ne Bobi Wine. You see the protection. Bobi Wine yakoze ekiriyo ne wembanze ate singa nabadde Bobi Wine nandibadde nzirira ekipiira nenfuna ekipiira nenkisiba ku tapu yange nemba kuba amazzi zebuno presidential candidate aswa kakolo ati lwakubanga Bobi Wine naye nze kugaye singa nabadde mba kuba amazzi mbayira amazzi agoocha so yabadde mutuufu Uganda security mutuufu nnyo aba basecurity basobola n'okutta kuga gotegedde kyenkugambye a VIP policeman wojja ng'oli ordinary policeman nga talabye order yo omulimu gwo protecting ono tomumujjaako akukasuka n'akugjawo bano baaswadde kitegeeza abakubi babadde Bobi Wine tebabeerangako ba VIP protecting people tebamanyi mirimu gyabwe either nga baleeseemu ba local defense nga tebamanyi tebafunako training ekuuma ba VIP omanyi government kyekola kiri ekya power kipikira esobola okuddira abakuumi babadde Bobi Wine nga bonna boolaba bamagye nga tebabeerangako bapoliisi kati bo nga bino byetwogera tebabimanyi. A real VIP police person aina training ngezo nya aina ya military aina ya magye aina ya police kati nagattako ne kakosi ka VIP amanye ngeje bakwata mu VIP personnel fena tubayina amanya ezozo na kosi owa magye akola kemu owa military agatta kosi ya police no ya magye otegede VIP protective person bw'omusanga VIP zonna zikola wuliriza kakati ono bano abaatunudde bati ba local defense eka be bamuwadde oba abatamanyi kye bakola kitegeeza Bobi Wine kye yakoze kituufu emirundi 1000 buli omu yamuwagidde yeekuume yeekuume kubanga wonoomuwa bali we bamutta ate osobola okuba be bamuwadde be bakola koodi ali wano ali mu kukola kino Bobi Wine afuna intero givenako gwe chobola yakitegeera nti mayinja amubega kamiliyoni azenga mbega ne bonna bali mbega bonna n'aba makadi bonna bambega nawe gende kiringa buno obusajja akavuka bonna bwe nalabye kana akaze buli gwe walabye yazze okwesimba kuba president nga tayina receipt kitegeeza babadde tebanamusasula wuliriza nzija ku kya kamiliyoni buli gwe walabye yenna nga yazze kwesimba kuba president nga tazze na receipt jasasudde mu bank kitegeeza baadde tebanamumalayo sente ze bamusuubiza naye n'agaana osasula emikono gya Bobi Wine mwagirwisawo giverifyinga ne kano nalabye gayi simanyi wa myaka 20 tamanyi na kwogera ali awadduka misinde emmotoka zivaako emipiira nga naye mbu yafunye emikono
ono yagijjeewa iweya yakamalamba university nawo abo babaleeta kujuliriza bululu abo ekigenda kyakatumba babaleeta buli gwalabye buli eyazzeeyo awo kitegeeza yabadde abanja babaleeta awo tubimanyi gwelindako tekeze tunakola kuba presidential tujja kukolayo gundi tuyise mba presidential nkugambe kyono bamuwa ssente info nja kubuulira info nkyagifuna nkugamba ono bamuwadde bweziti noono bweziti kujja kujjuza kalulu kyovola twalwanye nnyo Bobi Wine obutajja nakakoofiira twagalako wakikoofiira ogwo nti omuntu yenna ataasoma anoonya kikoofiira bonna abasigadde kakatumba nnyo anti kagenda kukyankanya omuntu w'ekyala abadde ajja kunoonya wakakoofiira ka red nga tulina obbakuba tusigazeeko wenkoofiira omu nagambye politics is to get power consolidate it by either gun oba teri kirala kati abantu beeri ewaffe anti akakatono omuntu ave n'agamba noonya kakoofiira ka red n'atuuka bw'ati n'akanoonya n'alaba red bw'ati kati baleese bano abafaanana bano bala abafaanana bano kati oli watuuka okunoonya Bobi Wine jjukira tulina abantu eyo abatava mu Buganda n'osoma erinnya Kyagulanyi tasobola disoma Kyagulanyi lifalamu Katumba biti ebyo kati baba bamubuzaabuze bonna alaba bafaanagana tabibategeera Katumba ono talina ssente nga njagala tukole shonku ate ani alina ssente bagambye wali alina ssente okusukka state abo tebalina naawe tubaleeta ekyo ekyokubiri tubaleeta nti Bobi Wine wova nga nawulidde tumukunde mbwagenda kuva mu kalu wova mu Katumba nga kasigalamu nono omuwala gwe nalabye ekigendererwa singa state obala nagambye to get power I mean political sciences get power consolidated obala nti singa tumukunde beegatta ne Bobi Wine ne muntu ne bagamba tuvaddemu nkasigala munze kashitegeeza kati baba bandabisizza mu international community kati gwe kyokola gwe kyokola oleetayo bano abalala mau namboze yagamba mau kungulwa green munda wa yellow mukkiriza munda wa yellow Katumba uliriza otegedde munda wa yellow kwa president yagamba kutuuka mu 2021 twagana kuba opposition kwa yali amanyi nti bamau nabagula dda ho labo mwana wezireta Bobi Wine yajjanga sirimbw ati n'atuula either you live with him oba omuleka n'akutta ate kati alina knockout akuba knockout n'ogweri Katumba bamulese ng'omuvubuka yerese ng'omuvubuka tebalina abo bonna toleeta bogas kutta show yange njagala tukole nga yaabwe nkuleetera ebiyenje bye baawadde ssente okuyingira mu kalulu abo abagwa ne tuition yali amusumbwa ajja wa $2,000,000 kati baamusuubiza waliwo ba presidential candidate njagala gikola ngeri exclusive nga bamuwadde $5,000,000 osegedde amanya ngenda sasulako kakati bonna bwe walabye abo nga tebaleese wali olabyeko ng'ozze kwesimbawo ng'etteeka ligamba ina sasula mu banka nojja nga tozirina ate enkeera ne bakuwandiisa singa abadde Bobi Wine bandimugambye time yo yaweddeko kankiddemu okitegeera buli presidential candidate bamuwa time n'olunaku waliwo abazze kubanga babanja ne bajja nga tebalina receipt ne babawa next day singa abadde Bobi Wine bandimugambye twakuwadde time wagisse yaweddeko goloza lwaki bano babakkiriza babadde bakyabanja ku deposit naawe babamanyi muli bagundi kyabanja agala ssente that is political science naddala owa Africa gwokimanyi mu America lwakwaga omanyi Joe Biden ne Trump waliyo abesimbyewo abalala oli aleeta omuddugavu n'amanya Trump nti omuddugavu oyo kati bateekemu ssente bano n'akalulu k'abaddugavu that is political science kati Trump waliyo bakandidate abalala mumanyiko babiri n'amanya nti waliwo agenda okutta akalulu k'abaddugavu kyovala ne Biden yali mugezi vice president we yaleeta ono gundi Harris Kamala ali omuddugavu akalulu kubala that's political science lwakwaba mu Africa kati kino kyoyita amaanyi gati ya Mandela yalina amaanyi wano ag'abantu aga buli kimu that is Mandela abala toleeta nnyo naawe tugenda kukola special episode kuba presidential mba kubali era mugyesunga ngenda baleeta nti ono sente bweziti ono bweziti mau bwezi ani asinga amaanyi golooza mau kati kansanko kambayo kapiyambo
mau emikono gye jajjale baji verifying deo mu 1 hour ejja Bobi Wine njamalayo kumpi mwezi mulamba basoka jibba werete emirala ne gigaana ne basoka bagisigaza ejja mau okumala mau katugambe mau munango oyina Yesu mune mau oyina Yesu mau tebatawanye yes nena aba yali bwati bakola batya bamau ngumbi ebyo bitu anti yagisigalamu yekka n'ababi